tuli ni Dr. Runumi Francis agenda kubanga atuyamba okunnyonnyoka engeri gye tusobola okumanya ssente zino ezituweebwa okuva mu gavumenti zitambula zitya, zo zivaawa na biki byezirina okusaasanyizibwako. Mpozi okujjukizaako ku balabi ba Bukedde TV mu Ministry y'ebyobulamu wali okola ngani? Nakolanga commissioner wa planning mu kitongole ky'ebyobulamu awo Wandegeya, namalayo emyaka 12 nga ndi commissioner wa planning awo wenavanga mpumula ningenda kukola ebirala. Ekigambo health financing oba ensimbi eziweebwayo ku nsonga ez'ebyobulamu Munnayuganda oba omuntu wa Bukedde TV, omuntu wa bulijjo oyinza kukimunnyonnyola otya? Health financing oba zino ensimbi ez'ebyobulamu ze tukozesa, ndyagadde omuntu akitegeere nti buli ssente yonna efuluma ng'egula ekintu ekikwataganye n'obulamu bwo, ye ssente ya health financing. Oluusi baba bagamba te ssente za health financing oba ssente z'ebyobulamu ziva mu gavumenti wokka. Nedda, kasite ssente eva wantu wonna, kawabe mu gavumenti, kawabe ku muzungu ono atuyambako, kawabe mu nsawo yo ng'ogenda ku kiliniki oba ku drug shop, eyo yonna eba ssente ya health financing. Oluusi bagamba nti na zino zetutwala mu basawo bafa b'ekinansi si ssente za bulamu, za bulamu. Kubanga ekintu bwe kikuluma ova waka n'okwata ssente zo n'ogenda ew'omuntu oyo omusawo waffe w'ekinansi n'agira byakuyambako n'oddayo. Ezo zonna ssente za health financing. So sikulowooza nti ssente za health financing oba ssente zisaasanyibwa ku byobulamu zezo zokka ziva mu gavumenti. Olowooza gavumenti esinziira ku ki okufulumya ssente ezisaasanyizibwa ku byobulamu? Kati mu kupulaninga oba kwatagana n'abantu bonna mu ggwanga oteekwa kumanya kiki ekisinga okutawaanya bannayuganda. Tulina mu ggwanga system eyamba okufuna ebifa mu ggwanga lyonna ku byobulamu bw'abantu, information gye tukozesa mu kupulaninga, era eyo information eyamba abannayuganda okumanya ssente zandigenzeewa. Ennaku zino bw'oba ogenda mu madwaliro osanga ekisinga okuluma abantu nakati ekyali malaria. Malaria ero ekoseza nnyo abantu nakusinga abakazi ab'embuto n'obwana obuto. Abantu bafa malaria. Noteekako siriimu, HIV AIDS, n'endwadde zonna ez'ekifuba, kukolola, kukola ki, mulimu na TB, ezo zikyaliwo. Ekiddukano kikyali kingi. Ebikwataganye n'okuzaala kw'abakyala, ebyo nabyo bingi, ebyo nabyo bitwala ssente. Then katutandise n'okulaba zino endwadde ezaali teziriiwo emabega nnyingi ezitasaasaanyizibwa nga cancer, blood pressure, sukaali, ezo zonna zo zitandise okweyongera ne zirya ssente nnyingi ze zitera okutwala abantu mu malwaliro. Mu Kampala no mu bibuga ebingi tutandise okulaba boda nayo tokyagizanyirako, nayo yafunye ekifo omukoseza bulamu bw'abantu. Genda n'osanga woodi yonna abantu amagulu bagawanise, emikono bagiwanise. Ebyo byonna bw'ogenda mu theatre abasawo bonna abali mu kujanjaba, abali mu kulongoosa, abafunye obubenje obw'emmotoka n'obwa boda. Ebyo nabyo birya ssente. Then waliwo obulala obutandise okujja mpolampola oba lwa bwavu tetunnakitegeera bulungi, naye omwenge gwonoonya abantu. Sanga omuntu ali awo omukebera omusaayi si mulwadde, naye bw'omulaba yenna mugonvu tategeera ali awo. Enjaga eyingiddemu, abakulembeze b'osangayo osanga bagamba abo abaana bayonooneka, nawe no wetutudde oluusi mbalengera awo nga bagifuuwa. Enjaga naye etandise okwonoona abantu bangi kubanga tebalina mirimu, tebalina byakukola. Bw'aba tanywadde ku kawalagi n'okusingira ddala buno bw'omu paketi, agenda ku njaga n'ebintu ebirala bitoko ebyonoona obwonko. So bw'oba ofuna data ng'eyo ng'eyingira, oba omanyi nti kasita tufuna ssente tuteekwa kuzitwala mu bintu ebyo. Mu ddwaliro kiki kye basinga okwetaaga, mu makiliniki kiki kye basinga okwetaaga, mu bantu bwe tuba twogera ku ebyobulamu ebikwata ku bantu bonna, public health, twandibadde tusomesa ky'abantu. Ebintu ebingi byandibadde tebiriiwo singa abantu basomesebwa nga bukyali, naye okusomesa kwakendeera ku lw'essente okuba ntono mu gavumenti.
ebyo ne bisigalira ba NGO n'abalala abatabikora mu butebenkevu bulungi. Engabanya ya sente kubanga bwulira budget nga bagisomye bakugamba ministry y'ebyobulamu ewereddwa ensimbi bweziti esente ezo ziba ziruubirirwa kukola ki? Esente ezo embalirira ebesinzira ku bintu ebitono byenjogeddeko naye engeri gye tuzisaasanya mu gavumenti tenatereera. Twali twagala mu reforms empitirivu bazikozesa obulungi okusinga nga bwe kiri olwaleero. Sente ezo zitera okugenda mu madwaliro. So kwegamba tubeeraawo tetugenda mu bantu ne tubanyonyola ekintu kino kijja kulwaza, ekintu kino kigenda kukola bubi. Ffe tubeera eri ku malwaliro tulinze kasita olwaliro eyo ojja naye bwe tukwata sente ne tuziteeka mu public health ne tusomesa abantu kino kibi kino kijja kukola bwekiti bw'oba tolina kayo gajja kufunayo ekiddukano lwale kolera ate bw'olwala kolera famire yonna ejja kukosebwa kubanga omusajja aba takyagenda okukola oba omusajja yalwada muba temukyalina aleeta kamera waka abaana tebajja kusoma biki omuntu n'ategeera nti akayu kintu kikulu okuba nako okakozesa obulungi n'okayonja eyo public health ebyo byonna biringa ebyafa tebikyaliwo. Genda mu matawuni gaffe ojja kulaba ku myalo eri ku butale bwe batundira ennyama bwe batundira doodo n'ebirala guno obutale obwakawungeza obulaba toninnyira mukange batundira ku mwala gwa siwegi ng'ogula ennyaanya ogenda n'olowooza nti nguze ennyaanya kange n'efumbi oluusi oba ogula kiddukano oba toyina pulaani yonna ennungi nti emmere gy'oguze mmere ennungi. So eyo problem gye tuba nayo esente nyingi tezigenda mu public health kubanga amalwaliro gagenda ne gateekako bajeti yaago nago tegafuna sente ezimala. Kati tuyinza kuleka abalwadde nga bafiira mu ddwaliro n'otandika esente kuziteeka mu bintu ebyokusomesa oluusi tebirabika oluusi tebiwulika bulungi reports zivaayo oluusi tebalya sente buli ate abantu ne bagamba nti tokoze bulungi. So sente nyingi ne zigenda mu malwaliro kugula eddagala kusasula abasawo wamu n'okuddaabiriza ebyuma n'ebintu ebiri mu ddwaliro kufuna goozi n'ebintu ebikozesebwa mu theatre n'ebirala naye osanga bingi bigenze mu curative services okujjanjaba abalwadde. So ensaasaanya tenatereera we twagalira reforms kiki ekisinga okuyamba obulamu bw'abantu bwe buba bufunyemu ekizibu gavumenti yandibadde eteekamu sente oba gwe omulwadde wandibadde olina enjira endala gy'oyinza okukola ki gy'oyinza kusasula sente ezo. So awo we tuleetera mu health insurance gye ngenda okwogerako oluvannyuma mbabuli engeri gy'eyinza okukola. Tuyina global sustainable development goals ez'ensi yonna. Uganda n'engabanya y'ensimbi mu byobulamu n'engeri gye tufunamu ensimbi ezikola ku nsonga z'ebyobulamu tuluubirira okutuuka ku ekigendererwa ekyo. Tukyali wala kubanga bw'ongenda okugera simanyi okucomparinga population okugeraageranya omubalo gw'abantu gwe tulina mu ggwanga tuli kumpi kubeera miliyoni 40. Esente ze twetagisa sente nyingi bw'olaba budget gye tulina ey'eggwanga olwaleero n'esente zeetagisa okulabirira population ya miliyoni nga 40. Sente nyingi, sente ziriko, sente zikyali ntono. Ekyokubiri nga bwe nkugambye engeri gye tuzisaasaanyamu ne tuziteeka mu bintu prevention ze gye nzikirizaamu nga public health ye yandibadde efuna sente ziwera okuziyiza endwadde. Prevention is always better than cure. Singa maanya ge twateeka mu siriimu nga yakatuuka wano tugongeremu olwaleero abantu abafuna siriimu ojja kusanga nga bakendeera naye kati birabika byagonda sente teziriimu bateekamu n'obumeseji obutatiisa abantu kati bamanyi siriimu nayo ndwadde ng'endwadde endala ate erya sente nyingi erya n'obulamu. So tukyalinayo ekizibu mu kubalansinga engeri gye tuteekamu sente mu bintu byaffe. So development sustainable goals z'ogamba ndowooza tukyali wala saagala kulimba abantu tukyali wala kyetaagisa buli omu
amanye okuteeka sente mu byobulamu banaziteeka mu batya. Waliwo n'abantu abalina endowooza nti bw'olwala gavumenti eteeka okukujanjaba. Nedda ssebo, nedda nnyabo. Bw'olwala enjala n'olwala enjala ogende wa gavumenti ntekuwa emmere. Bw'olwala omusujja ensire ekulumye waganye kusula mu katimba lwakyo bitwala mu gavumenti, ebyo biba bibyo. So ensi yonna engeri gyekola public health ye yandibadde esasulwa sente za gavumenti. Curative services ebyo biringa enjala yandibadde private health. Awo n'ogenda n'okwata sente zo n'ogula health services. Naye engeri ebiragiro byaffe nga bwe biri by'eggwanga bigamba nti gavumenti yeteeka okujanjaba abantu baayo. Yes, colonial times government yali esobola ng'erina ssente, abantu baali batono, nga tufuna independence twali miliyoni 8, economy nga nnungi nnyo, ng'ekulaakulanya ku percentage ya 5%. Era ebintu byali bulungiko, muntu n'ogenda mu ddwaliro n'osanga buli kimu weekiri. Oluusi abalwadde ne bagaanira mu ddwaliro, tayagala kuddaka kubanga wali amasuuka, emmere kweri, ddagala kweri, abasawo bajja mangu ne bamulabirira. Ebintu byali bisoboka. Naye we tutuuse ku miliyoni 3,840 n'enjingiza gy'eggwanga nga bweyimiridde, abantu bateekwa kutandika okwawula eby'omuntu n'ebya public. So awo tetunatuukawo bulungi. Gavumenti ekyagula eddagala n'eteeka mu malwaliro, ekyasasulira abasawo n'ebirala. Nange bwento sigenda kusookawo kankwagaliza ekiro ekirungi tusinkane weekend eddako obadde olaba program Science w'obulamu wano ku Bukedde TV.